Okay, amuni mutia mikono janga wagoya lifestyle. Mukola cha manyi nyumba tumidekera mbavuzi zako buli mtu amanyi you love lifestyle and support lifestyle. Keep subscribing, keep watching us. Abagala okumfunanga Emma oja nufuna ku Facebook account yange eri Emmanuel Waswa. No, you know, just send me a message. We shall communicate more. Tuonge tunyumye. Mboza fimzoni tuogelako ebye poloti mbimanyi. Okay, katukende omvubuka manyikidwa nga Don Suleiman. Don Suleiman yono ye mwana ye mvubuka obaye omusajja omunene ngomita Don Solo ono abadde bawa za hato temabegawo ya mufera emotoka na mufera masho ni na mufera bichi na amuli yake ebibye. Don Solo ono enaku ezo abadde yafunamu obuzibu ngali on the run nga bwabulwamba muwenja ngera tekedwa ko ne sente mpitirivu ennyo akwatibwe ku nsonga z'obubbi omu Australia. Ono Lord Bambi yakiguddeko okusa kugava mu nsonda side zeyo. Omusajja ono abadde abuzeemu ku market era kyabaviirako kubanga bawukana ne Zahara Toto mbu lwa bwavu because okusinziira ku bali bigenda maaso juzi yalimu n'okusasula bills ku Sky Hotel emabega kaawo n'ebirala bingi ebizo ebihappeninga ng'abanyi ba sente ne mabala agenyo nga basomera gye bamubanja sente nga limukadde nga 27 naye agalwo nti yasimatu sababi ababbi baadde bamulumbye okumumenya kigambibwa Lord ono yagenze ku banka na withdrawing a million binamu atano. Majiwa milioni binamu atano. Nagenda jogofu kwa sosa kumanya basa jangeji bakula msendeza we. Mwanoje badira. So kumanga lilo muavu ni waita wiki sibiri na alondikana. Achiga mwanda genzo kwa million binamu atano. Genina ze uwe. Na kungabide zise. Munange omu kwa mikuano je. Yali personal assistant wa manyikidu anga George Agaba. Na pangisa ababi mbubana. Ababi bana. Nenkewete. Nebarumba amaka. Gama na mlezo ono wa sinzi ilo kolebye. Niba mruumba Don Solo. Okumuba kumi na nizimina munga tano. Wabula mwebye mbio kusisa kugavu deyo. Askari akuma makago ya wataiza. Na abale meso kugeano ugu nyago guno. Ero geno kumaliza. Nga wapi abale mesiza. Nga kuteko ba kuteko. Ngele batu walidoku polisi. To make sure andi ba saving obula mbo Don Solomon. Ono amkulu George Agaba. Engeji yali nti yali personal assistant wa Don Solomon. Yali amanyinyo ebikwata gani Don Solomon. Era enteekateeka z'okumubba zonna yabadde azina clear ng'amanyi ekyokkola n'ekiddako kwekwanaga kamukube antegeere bulungi nnyo. Nze wasomanul mubulinyo kubanga mutugoberera tusinziira ku lifestyle kubanga tuwuliziganya nammwe.